Okay, oli ku Ugandan lifestyle. Wabali kutugoberera nze waso Emmanuel Facebook page waso Emmanuel. Gendo like page yangu kugoberere tu nyumizeke mbozi. Mpola mpola mbugamba ki mujye bali ko je mukola. Ona kulwa lero anjagala kubategeeza ebivudde mu Kkooti honorable Kyagulanyi Ssentamu amanyikidwa nga Bobi Wine principal NUP atenga candidate aspirant avuganya kwa president w'eggwanga. Omukulu ono wetwogerera ayimbuddwa kakalu ka Kkooti aka non-cash bail. Non-cash bail kiba kitegeeza nti oyimbuddwa kakalu nga tekuliko musimu gwa ssente guteereddwayo. Bobi Wine ono alabikidde mu Kkooti mu maaso g'omulamuzi Jessica Shemere wali mu Kkooti eyigamba yabadde supposed okulabika mu budde bw'okumakya. Wabula munanga aluddewo okulabika mu Kkooti azize essaawa zibadde zisoolekera munaana almost era bw'atuuse ttiimu ya bannamateeka Bobi Wine mu kutuuka mu Kkooti alabise nga abadde strong enough alabise nga alabika bulungi nnyo naye nga alaga nti ali stressed era ng'omuntu abadde mu mbeera y'okubeera nti ali mu bannamateeka abaali bamukutte ab'ebyokwerinda abamwaniriza mikwano banne ne baganda be ndabyeko ku Nyanzi Fred abaddeko n'ebisaati kambita bisaati kubanga badde bizidwa zengwe zibakwatira Bobi Wine kulu bazaliza akatenji ezo zabaddemu naye nga alaga nti ali strong enough era olufulumi nawandika ekigalo nga awoza kimu freedom is coming that chikandono nyo na ingira mukagulika Kkooti ne baso kubanga batula Kkooti ya lero ebadde well equipped yabadde well packed ebyokwenda ebadde bingi nyo Kkooti nga okutambula okujja ku Kkooti muno kamuzire kabale eri mu town almost e mutambuza bigere okutuka ku Kkooti naye bannaffe aba NUP ne team yone eri ku side ya Bobi Wine baso kubanga okubanga bajja ne bebera team ye badde fully equipped ngejjudde lawyer Medard akali amagwa nga bulijjo yabadde akulembedde sikoodi eyo Anthony Wameri wenaye lawyer waako then oluvannyuma lwatuuse omulamuzi n'ayanjula ensonga n'omusango ogenda okulabirwa Bobi Wine Medard Ssebula n'asituka n'asaba abo babuulire charge sheet n'ebyala kibavuula n'omusajja waabwe then oluvannyuma n'alaga nti they are ready okusaba bail Bobi Wine atiibwe era bwe baweredde omukisa munamateeka Anthony Wameri n'asituka bw'asituse na presenting abadde balina okwemirira Bobi Wine ku list kwetegeddeko kubaddeko John Baptist na Mbeshi ono nga MP owe Bududa ni bantu bemukwatako buli kimu ate nga ye deputy president owa NUP mu Eastern Region then omuntu omulala yebidde Bobi Wine abadde omubaka Paul Mwiru owe Jinja Municipality ndowooza gy'atwala omukulu ojjuzi mujjukira bwe bayiri byano bwe bawangula akalwako so omukulu oyo Paul Mwiru n'abanga yeesobolayo era ne nannyonnyola ebimukwatako byonna okusinziira ku bail gye baali basaba Medard yagambye nti ekisooka kya byonna Bobi Wine family man ekyokubiri he's a presidential aspirant ku ofiisi esinga okuba ennene mu ggwanga kirigeza tasifayina wayinza kuddukira ekyokusatu akulira ekibiina kiramba ekya NUP ekyokuna mbaka wa paramenti mulamba kitegeeza nti he's a very responsible citizen akutte emikono gy'abantu mingi nnyo nti tayinza kubomba Kkooti ne webemutadde kitegeeza nti Kkooti okumuwa bail babadde very safe nnyo kula safety era Medard nawa ensonga enagamba nti they are ready okupresentinga Kyagulanyi anytime Kkooti wene bemusabidde then oluvannyuma emisango egiprosidinga ne bagimusomera emisango era ne bagiteekawo ng'egimu ku gikulembedde emisango egimuvunaaniddwa okukunganya abantu mu bumenyi bw'amateeka ate nga twateekawo enkola ey'okunoonya akalulu mu science mugitegeera enkola eriwo era amateeka gafuluma nti tokunganya abantu basukka 12 ekiba Kkooti kyemuvunaana nti yali yakimenya ono yakwatibwa juzi lumuka mujjukira yalina abantu bangi kulaleze bkosi bantu baali bangi nnyo beyond capacity naye olwaleero babisomye then oluvannyuma bail bagimugrantinze ne bamukkiriza okudde waka nga bamutadde ekisooka kyabeena bamwadde okubakuliza taddamu kukuba rale esooka bantu 2 ekyo kimu ekyokubiri buli muntu agenda okubeera mu rale ya Bobi Wine ayina okuba ne mask okusinziira ku mulamuzi kyagambye ekyokusatu ne bamugamba ayina okudda mu Kkooti nga 18 December that is you can count 3 almost a month from today naku nga 28 okubale naku zimezi bya 2 oluvannyuma bwe batyo proceedings ne zigwa Bobi Wine ne bamuyimbula era otwogere bali mu proceedings eyina ezidde e Kampala oba ezikontinuinga n'olugendo okugenda mu campaigns zaabwe kati they are likely either to come back oba bayinza okusigalayo mu jinja ba proceeding ne jabade bakola ki bagenda kubanga babadde batalaga Eastern Region yeyo nga bali mukutambula enguudo ez'enjawulo okusaba kwenda tegedde kuba gamba nti bamisinze out baka missinga districts 9 munaku 3 zino ze babafiiriza
kati bayinza okutandikira musikira ku Eastern Region yeyo balabe tibagimaliriza bakuti bagwadde Kkooti abangi bawerekedde ku Kyagulanyi mukyala wabaddeyo baganda be babaddeyo mikwano gye babaddeyo buli akkiriza mu NUP abaddeyo banamoli bangi babaddeyo era olumaliriza Bobi Wine ne bamuta bw'olufudde mu Kkooti n'awaga ekigambo kimu n'agamba nti Museveni president mbu yalina okuvunaanibwa ku kitaba gw'ekiri mu ggwanga okufa kw'abantu kubanga yaleeta emivuyo ensonga eziriwo tezeetagisa nakuyimbula magye kuyimbula bapoliisi kukuba nakukola ki yagamba president is answerable ku buli kintu kyonna kyonna ekifa mu ggwanga anyway obushakuli posted later on tongere okumanya kusinikisa Bobi Wine bavudde balagawani ebirakazi wasomaga.